Mubikujuko b'emyaka 3 egya Buganda Land Board bingi bituukiddwako ng'abantu b'omutanda beewandiisizza okufuna n'okunyweza obusenze bwabwe ku ttaka ly'Obwakabaka. Abantu ba Ssaabasajja mu bitundu by'eggombolola ya Makindye Mituba ebiri Kibuga Lukuli mu Katimbo Zooni, ekitongole ky'Buganda Land Board kye basembereza empeereza gye bali ng'emu ku nkola y'ebikujjuko nga basomeseddwa ku nkola y'okunyweza obusenze bwabwe, okusasula obusuulu n'ebirala. Omukolo guno gwetabiddwako abaami ba Kabaka n'abatongole nga guguddwawo omwami wa Kabaka Haji Musa Ssemambo Musoke, omwami wa Makindye Mituba 3 Kibuga. Muno bannamikago ab'enjawulo omuli Gombe Medical Services, ababbanka, ab'ebitongole by'amateeka n'abantu b'omutanda bafunye obujjanjabi obw'obwereere omuli n'okugaba omusaayi. Omukungu Moses Luutu akulira ekitongole ky'amakula ga Beene akuutidde abantu ba Kabaka okufaayo okunyweza obusenze nga bafuna ebiwandiiko. Nawe abatuuze mu muluka guno, abatuuze mu ggombolola eno, mulabe nga mbuli ngeri buli muntu atereeza obusenze ku kibanja kye. Era n'abantu bangi tebalina bulungi biwandiiko, ebiwandiiko byabwe tebitegeereka bulungi. Tubakubiriza mwettanire ettabi lyaffe erya Kibuga. Tusangibwa ku Muganzirwazza omutendera ogusooka, awo ettabi lyaffe eriri. Enkaayana tujja zimalawo nga ffenna tutereeza ebiwandiiko byaffe. Sonkola Mmeka akiikiridde Ssenkulu wa Buganda Land Board, naye abantu abasabye okuwaayo obusuulu beewala ebizibu ku ttaka. Mube tulaba Centenary Bank ekolagana n'ekitongole kya Buganda Land Board okulaba nti omuntu nga tasobola kufuna nsimbi za wamu eziyinza okumuyamba okutereeza ensonga z'ettaka, Centenary Bank emuteerawo omugongo, emuteerawo akabega, n'emuwa ensimbi eza wamu ate yo n'agisasula mpola mpola, naye n'atereeza ensonga z'ettaka. Abakulembeze b'ebitundu mu lukiiko lwa KCCA bagamba Buganda Land Board eyambye ku nkaayana, era wano n'abantu beebaziza Ssaabasajja olw'obujjanjabi obubaweereddwa. Beebaza ekitongole kya Buganda Land Board okutuleetera obujjanjabi wano mu Lukuli. Tukyebaza nnyo nga nze ndi muweereza muwagizi wa Buganda Land Board, ndi muwagizi waayo, nze asaba Moses era baamanyi. Abaana tubasanzeemu endwadde gamba ng'okuddukana, emisujja gy'ensiri, ebyo bibadde bingi nnyo wano. Abantu abakulu babadde n'endwadde z'amaaso, era omusawo w'amaaso akoze bulungi nnyo, abawadde gaalubindi era abasinga abavuddewo nga basanyufu nnyo. Olunaku olw'enkya ebikujjuko bino babitwala Kasangati ng'emikolo emikulu giri masuuliita mu Busiro ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno.